Guys, welcome back to my YouTube channel. My name is Anit and my YouTube channel is called Miss Anit. Guys, if you're new to this channel, I beg you kindly to subscribe, like my video, share my video, and don't forget to leave a comment. Guys, at this channel I must share with you life as a person, life as a house girl here in Gulf countries. So guys, today we have to share this. It is a sad story for a Ugandan musician called Bruno. He lost his wife. Guys, atamanyi Bruno muyimbi wa Uganda era nga ayimbira mu kibiina kye bayita B2C abaddenga ne mukyala we ne nga tamulaga nnyo mu bantu era nga abamu bakyebuuza nti omwana gwalina yamuzaala mwani. Enamba y'abantu bangi baddenga bakyebuuza naye nga Bruno bambi akisirikira ayina ensonga ze. Lwe olunaku olwaleero amaze okukikonfaminga nti maama w'omwana we Brela amaze okuva mu bulamu bw'ensi. Bambi abadde yamuzaalira kibebi ekirungi naye tasobodde kukikuza. Like okubeerawo nga maama alabe ku ssanyu ly'omwana, nga be mukimanyi nti buli muzadde yenna yenna yeegomba alabe ku ssanyu ly'omwana we ng'akuze oba ng'akula. Tekisobose kubeerawo. Abantu bangi babadde nga bakyebuuza nti lwaki Bruno omwana we abeera naye yeka yeka talaga maama wa mwana, nga ye nga ye Bruno ng'amanyi ensonga lwaki omwana we abeera naye oba lwaki omukyala we tamulaga nnyo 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 nga baserebu abalala. Bambi umula mirembe mukyala Bruno omwoyo gwo Mungu agulamuze ekisa. Mugwena wenna oli awo nga tomanyi Bruno genda ononye ekibiina kye bayita B2C Soldiers. Ojja kulabamu Bruno ne banne abalala babiri okuli Julio n'omulala era bonna bonna ojja balaba. Bambi kibebi kibadde kirungi nnyo naye kibuzibwako oba kiviiriddwako maama we. Kibi nnyo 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 umula mirembe mukyala Bruno.